Ya Isma Katogo Obuugi, Isma Katogo Obuugi abakoola nga 31, 31 Desemba kigenda kuba kyakabi. Tabula TV, Tabula Radio abayise ku boat cruise 31. Ab'eddeira, aba Ariga, ab'omu Dubai muno mu center, aba Fridge Mulala, mujje tugenda genda 31 Desemba Abu Dhabi. Kigenda kuba kyakabi. Okuyingira dira mu 100, okugenda bus etwalya dira mu 55. Tusimbula no ku Sabuka bus station. Ya ayagala ebisingawo, ayagala tiketi, otuukira Isima Katogo Buugi n'ogenda ku Coastline oba nojja ku Rio Touch Saloon wano mu Deira. Mujje tunyumirwe, mujje tujoge, mujje tugende, kigenda kuba kyakabi nnyo. Ah. Ah, bannange, abantu bonna tubakowoola, anti era naffe mutulaba wano, tusinzidde wano ku saaluuni. Tugenda Rio Touch Saloon, mujje ebakoleko nga tugenda munyume emitwe. Omwana wuuna abakolako, ndoza mulaba wanyirira. Mujje mujoge, mujje tugende tunyumirwe, mujje tugende tusanyuke. Rio Touch Saloon yekiwombyemu omutwe. Tabula TV, Tabula Radio, mujje tugende tunyumirwe. Abalina birthday party, abalina birthday party kwolwo, mujje mubukinge birthday party zammwe tuziteeke ku island. Me they want to inform you all the people. Me they call me Leah Morik. Yeah, we want you to all together on that day, 31st. We're gonna, it's gonna be massive. It's gonna be real. It's gonna be fire. I want you everyone. You find me there. Yeah, Real Touch Salon. Yeah, bab. Mbakowodde mwena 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 aba expendable, Isma, Isma 3 man, DSB bla, mujje tugende tunyumirwe. Zuzu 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 yonna gyoli, Leo Touch Saloon etaddemu akasente. Mujje tugende tunyumirwe, mujje tugende tujoge. Dira mu 100 100, okusimbula kwa saawa 4, okusimbula kwa saawa 4, eryato lisimbula saawa 1 ez'akawungezi, so mukwate obudde ya yes, paka ku makya. Isima Katogo Bugi ngenda kubeerayo, ab'omulondo ngenda gubaleetera, abakaloko buumu kaziire, mujje munyumirwe. Ebyokulya n'ebyokunywa biri ku diramuzo 100. Mujje tugende tujoge, mujje tugende tunyumirwe, mujje tugende tusanyuke paka nkeera saawa 5 ez'okumakya, tuleke tukomewo ewaka. Diramu 100 okuyingira, basi etwalya diramu 55. Kyakabi nnyo, tujja kusanyuka nga muze eddeira. Tujja kusangibwa ku Sabuka we tusinziira. Abaagala tiketi, tuukira Isima Katogo Buugi. Diramu 100 100 tiketi, diramu 100 100 tiketi. Ayagala Isima mukubire ku simu 052 18 14 712, otuukire Isima Katogo Buugi. Omulala 052 18 14 712. Ayagala omulala genda ku Coastline owa Seka Junior, tiketi weeziri, ojja tegeera ebisingawo. Flyers tuzitimbye, weeziri. Mujje tugende tunyumirwe, mujje tugende tujoge. Kyakabi, boom boom boom.